Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Nzemba sasire gwanga lyamu. Gambe ekyokulabirako ekya Yesu. Ti Yesu yakomawo emirundi eki. Nabuuza abayigirizwa be timwebase. Timunsabidde nako. Nze munnamwe. Because they didn't know. They are following events. Ekyali kyolekedde Yesu yali takimanyi. Bo bali tebakimanyi. Ye ng'amaze okitegeera. They were humanists. Ensi bw'eba enaafa nabaga nti Abaganda balina good proverb. A disease that will kill a dog blocks its nostrils. Nti olutawamba lusooka ku muwuzi bannyindo. Embwa bw'eba erina gy'eraga buli lwesanga confusing crossroad efukawo omusulu. Esobola okulambawo. Yes, it uses urine to trace where it came from. Nembaga nti amawulire mu nsi kasagafu ng'agamu ensi eba enfudde. Those the intelligence and the media are the nostrils of a country. At an advanced level, a media sets the agenda. Agenda setting. You have not done it. Not setting a standards. Kuba bw'oyogera ebyannambuuzi ayira afa atiyo. Bw'oyogera omusango gwa Bobi Wine ayira afa atiyo. Olupapula lwa Red Paper ne lufulumya n'olwaliro lufulumiza n'oganiza abantu bazibbira mu malwaliro. Previously they used to say a madman. Kitwayogerako sabbiiti ewedde kyennyini. But it does not provoke debate. Oba bakiggye mu ggwe. Your country is doomed. Your country is doomed. Tugenda na kiriwo. A country that cannot care about the lives of the people. A revolutionary does the following things. Museveni is a statesman, is a revolutionary. A revolutionary must ensure, first of all, that his people are healthy. This is why Museveni invested heavily in hospitals, in his facilities. Mumu byonoonyi. Teri district etalina ddwaliro. Simanyi health center one, health center. Okutusa atwalayo Diana. Waliwo omukazi ayina omutwe ogumulinga mangala. Yaani oyo? Naye mbagamba a revolutionary educates his people. You look at these European countries. Oyinza kusanga Denmark erina abantu bukadde 6 naye nga saturation y'amawulire 2 million. Mu Uganda ekitaliyo. What caused the battle in Uganda? The revolution in Uganda started by the Basomi, educated people, challenging the non-educated people. Kakati gwe nga munnamawulire mukulu. Immediately the Europeans brought education, missionary hospitals. There was a crisis in the Rubiri. Mwabatasoma. Tukitwale nti amawulire gali compromise gonna gwengomukenkufu. Dini bani nti ne babagamba nti battira abantu mu ddwaliro. Ne bagamba nti badokita bagamba ne mudda mu kuwandiika ku nsonga endala. Katugambe tutya? Anti nkugamba nti your country is on a self-destruction mission. Ani ahuduwinkinga ani? Mawulire oba state? Nali mu secondary school. Naye bwe nakomawo mu holiday. Mugamba nkomawo nkuleeterayo kinti baluni. Omuwala ali ku level ya secondary school nga kyagala baluni. Asabye baluni. Kyeyitafunanga. Namutabuti. Nabaga nzisobola kubeera member of parliament. I wanted to be a member of parliament. Nzijukira nti wavuganyako. At the age of 20. Nzijukira nti wavuganyako ne mufuna obuzibu n'omwami Kayanja. Omwana ow'emyaka 2 ng'akyaweka ddole oyo musiru. I cannot be an MP at my age.
obuli azamanyize gwanga sisobola sikyasoka kuweka mpumungu oli bwe mwali mutabuse ne munno kano eri kayanje ebiseera ebyo omusonyiwa ekikutegeeza ffe abaganda bwe tugenda okubuulira omwana omuwala tumutwala ku ntaligita omanyi ngimanyi entaligita yeyo omwana entaligita gwe muti gw'entula butereevu eyaza obulungi bweti kasitulwato nga tubuulirira omwana omuwala noba nga obuulirira nakwata ku ntula n'agirya gaawe has been upset minded oba yatawuliriza omwana omuwala tumutwala ku muti gwa ntula gye tuyite entaligita mu baganda bw'olaba nga anoganoga obukoola nga bw'ajjako n'entula okulya oyogera naye live you live abala ajja kutegeera kyadi bwe yali egenda okuva nga yakava mu lutalo World Bank IMF yasindikayo delegation to meet the Minister of Finance and Planning. They noticed to the Minister of Planning did not come with a pen and a paper. Delegation here IMF yatambula butambuzi. When you serious people, how can the Minister of Planning come to attend a meeting that I know papula? Bagenda kuteekateeka kyolu. Yes, they left. Bajja na mitwe gyabwe gyokka. Oyo Chief Justice amanyi bulungi. He was a younger lawyer, a poor lawyer. Omusajja bamuyita Opikopoka. N'amugula to sue me mu mawulire. Opikopoka mu 79 bamwobwala DC yali DC wa Arua n'abambula amabaati n'agappa. Kakati Opikopoka atono gwaleese bamuwa okubeera permanent secretary mu justice yabba amabaati mu 79 wandikako story feet. Opikopoka hired Owinyeddolo as his lawyer. Netugenda mu kooti nga nange nina lawyer wa munno is dead now bali ku ddembe. Kakati bali ku ddembe n'aŋŋamba Joseph bali ku ddembe muwa obujulizi kasita Owinyeddolo yasaba badembe omunwe gwa sigala ayiwokawe back to the office and told them I cannot trust this man. Bali ku ddembe ayitanya sigala yamusaba waki bali ku ddembe yali anywa sigala Owinyeddolo n'amusaba ku munwe gwa sigala. I went back home afuna mukisa kumulabako ng'anywa ku nagamba no lwaki okumina nagwe ndi if they can share a cigarette how can I be sure that they will not share all the evidence? My evidence said that ngolwakyo kyusa bukyusa lawyer Ghana eventually Opikopoka lost the case. Nti lawyer wange ali compromised. Yes, if they can share a cigarette namulira Owinyeddolo me he was at that time a younger lawyer. Owinyeddolo ntuddamu netusinkana nga chairman secretary wa land board era yampa ku ttaka. I'm not seeing Owinyeddolo for the first time. Kakati nkugamba tuyina open indicators ti society eyamwenfu nti what is society if it was in kubanga reports zikulaga why are these series of stories nolwaliro mweziri mu red paper the group is split bafunye $2 million from an Asian businessman who has interest here. Bali mu sente bali mu kulya kakati akakavubuka ako kentu yepusi talina obutuuka jagala tuwe muti neki bwenkakomeza kategedde ate sidika sonyi tekali banakakuli ku nsi ewaabwe wako balikatandiko yabo kajja nete nekatunuulya bwekinentoyako nga kajagala kati nenkatunuulya ningalababa tibazanyirako bamulungu kakati ali mbuzibu akasajja ako kekali behind these series. Yesterday I was watching this cowboy with a prominent person in the government of Uganda nga bakabuuza lwaki olukola njikube tepu gadduka video era tepu anti abantu bo amawulire anti gaba gabujulizi kakati kyenkubuuza if red paper is I rang red paper people olunaku lwajjo nembagamba no nabakubira aba red paper nembaga nti story gyemutandise is a battle inside their problem kubanze twakkiriziganya nimbagamba manyi nnyo mwanwanyisa naye nze mbagalako ekintu eki I'm ready for I'm going to do my business
oya kudde kalagala kola bintu one of the last programs I'm conducting now. I'm going home. Nienda kumala ebiseera byange ebisigadde ne maama wange. Obadde okyakonda ku nsonga mukama wange ey'amawulire. Bagambye nti ensi yamwe eri ku self-destruction mission. Setting the agenda. This is no longer a mirundi. This is now in a paper which government can control. Red paper lyagifuga. Lugenda akola wani. Alugenda akola wani. One of the visitors. Lugenda akola mu ofisi yani. Nze kati nchogola. Nabategeera 10 years ago. I started capturing these people 10 years ago. Nayate nze sinatuukawo. But they have failed to share $2 million into you kukafana ne pusi katunule pusi kaleba ne pusi kalinge pusi ntulumye yimiride kale oyo mukadde wange ayina gwagamba nti atulanga bwati. If you cannot talk about 62 surgeons who have been operating hospitals grabbing ate tebatwala bifu waliwo ngambye nti ojja kweta ku bujulizibwa. Siira kuboogera. 2,000 young girls were taken to India alone, killed, and their bodies extracted, organs. And the process was they would sleep with 15 men a day. Bwamala okubeera exhausted, ne babateeka mu Solota Gundi hospital. Bamaze okusanyusa abantu abalala nga ate bali mu kulumwa. Tikiti bivuddeyo. But nti omuze ebirala. Kakati what is can we discuss? Anti ebirala ebiyinza okuyambako. Are you different from this girl I dropped in the senior 2? Who told me that you're giving your holiday? You get a balloon. I got a balloon. I got a balloon. Yes. Olunaku lw'eggulo. Pastor Bujingo nayogedde naye ku ssimu. Naye yaŋŋambye ekigambo nasozese basi. Pastor Bujingo yaŋŋambye. Yafudde ekigambo nga bitono nnyo ebikusuza nga teweebase ggwe. Pastor Bujingo yaŋŋambye Katonda agenda kubonereza. Toyinza kuddira maanyi Katonda ge yakuwa okukola ebyo by'okola n'ogaga nti ga sitaani. Sitaani tagalina. Pastor Bujingo yagambye nti sitaani akamanyi goyina sitaani tagalina. Naye tekyogerangako nti ga sitaani. Nze byenzikiririzaamu. Ati si bya sitaani anti. 90% I believe in traditional religion. Naye kitegeeza sitaani. Ekyo nkimanyi bulungi. Neri ennene. Kati n'abasirikale be bampa balinga 10 ewaka. Ekyo nkimanyi bulungi. Bagamba nti eyo temukuumayo waliyo abakuumayo. Ne Pastor Bujingo yaŋŋambye ti if you believe ti agamaanyi g'oyina ga bintu mbuulirayo omusawo omuganda omu ayina amagezi ng'agago n'obwongo. Naŋŋamba nkubuulire otuliddemu olukwe kola ekkanisa naye leka kuddya maanyi ago g'olina. A man who can predict things ne bibeerawo. A man nenkwata abagala okuzita ne mbateeka ku teepu emirundi 3. Where do I get this power? N'agamba nenjinga ekitongole kya miso gamba olaba nga kyanjawulo nnyo. Nabagambye ejjo ntize ebintu nange neetyanze okuka ekiro nenkebera mu ndabirwamu. Omusajja yabba emmotoka yawe naddukira ne Sudan ng'agitunze. Kati mbanva mityana eyo nensanga emmotoka ebulookinze oluguudo nempita mu makubo ag'amakutu nsanga abagenda okuziika. Mugenda kuziika wani yafudde mirundi emiri otubuuzeeko mugenda kuziikawo jangu bakulabe ngenda okutuuka we baali bagenda okuziika ng'omusajja yabba emmotoka yange omwana we ye yafudde n'ava Southern Sudan namukwatira akatandalo ng'ayoza bintu. Where is my car? Naye olaba kwe kyava kuyimiriza emmotoka ya bulookinga oluguudo ne bagamba mirundi wuuyo. Yes, namukwatira akatandalo ago ge maanyi ali omusumba ge yabadde akugamba yavudde Sudan kujja kuziika ki? Kuziika mwana we naye emmotoka neyebulookinga mu luguudo. Kakati era maama wange ajja kufa bulungi lwansawo nti bano abasajja twakkiriziganyizza
is not a bribe, a compensation, and big money. I'm going to do my own business. Mu mwaka gwa 2019 President Museveni yasisinkana Ssaabasajja Kabaka n'empagazini yange. Will it affect Bobi Wine? Nabaga nti meeting ya Museveni Kabaka meet tesobola kujja Bobi Wine 2019 Yellow Times kubanga Bobi Wine yajja 2017 mugende mukabere mu records ekyo buli muntu akimanyi. Ssaabasajja Kabaka President Museveni yasinkana Ssaabasajja Kabaka naye wulira omuntu omuno kye gwawandiika era tulabe wona nabagamba nti on the other hand soma kuva wona nti ensaganya za Museveni ne Kabaka yakwata ku Bobi Wine. On the other hand, Museveni's popularity is declining, and it seems he has no solution. What he has decided to do is to count institutions like kingdoms and the church, which have lost public support and credibility. Corruption has severely affected service delivery. The increasing numbers of unemployed youth and the biting poverty have added an injury to a wound. The biting poverty in the country, while newspapers are awash with scandals involving billions of shillings, further erodes the president's public ratings. Furthermore, the Kabaka is aware that his kingdom must outlive Museveni's government, which means that any leader of such institutions cannot openly support a government whose popularity is on a steady decline. What if it is defeated by its opponent? Another important factor is that wherever President Museveni has returned to Buganda is under agreement. This means that no party would like to be accused of breaching the agreement. More importantly, wherever Museveni has restored to Buganda Kingdom is enshrined in the Constitution. This means that courts of law cannot easily overturn such decisions. This set of events and facts gives leverage to the Kabaka over Museveni. He is so sure that Museveni cannot easily recover them in case he changes his mind. Under such a prevailing situation, Kabaka Mutebi does not need to fight off Museveni's political enemies. He has to play a neutral role. The previous gambles with Dr. Kizza Besigye have taught him some lessons. Parliament successfully passed a law against the Kabaka's participation in politics. However, the Kabaka has on several occasions sided with FDC, which threatens the future of all NRM supporters, including MPs. If Mengo remains neutral and Museveni is defeated, chances are that the new leadership will give more concessions to Mengo on top of what Museveni has already given them. As to how Bobi Wine will benefit, Bobi Wine has not publicly identified himself with Mengo. In fact, he started his career in politics with a bitter battle with Mengo, which threatened his Busabala beach. Secondly, his political base, the youth under the control of Mengo, know its influence. The youth are driven by the quest for change, which also implies that even Mengo has not addressed their problems. More so, the government has treated Bobi Wine as a real political opponent. His music shows have been banned and his income curtailed. This did not apply to Dr. Besigye. Besigye's businesses have not been affected even when his political activities became violent. The government did not close his fuel stations in Kampala, nor were his farms in the countryside affected.
Finally, the decision is to restore land titles to Mengo is a double-sided phenomenon. If Buganda Land Board evicts the sitting tenants on any of this land, the decision will backfire on Museveni. Museveni believes that he can tame Mengo using the law, yet Mengo does not operate on laws. Surprisingly, when this happens, the same Buganda will blame Banyankole for such rampant evictions. Kamega. Yellow Times volume 3 February 2019. Mujengo yagambi yagamanyi sikasitani. Ne Otulimbira bwerere. Agomanyi ga Katonda. Wala kitali kituufu awo. Mujengo yagambi. Webaze Katonda okole kanisa. Teri musamiza akole ebyo. Mujengo bwe yagambi teri musamiza akole ebyo. Teri musamiza ina maanya kukakati sokola. Naye mirundi ebintu bino obijjawa by'owandiika. Obijjawa by'owandiika. Kalaba kano. Kame 2017 nabaga nti abaganda bagenda kwekuba bemale nga balwanira ekifo kya vice president baabo bonna era bonna bagenze obalabako obijjawa obalabawo maanyi ago gali luddawa mirundi amaanyi ago kaddi tabani wa Yohana obalabawo mu 2017 baabo tebaliwo bagamba nti abaganda bonna bagenda kwekuba bemalewo nga balwanira ekifo kya vice onani oyo sekandi eyamukubye musazi wa nsawo mufere ono yamukubye emiyingo mulenzi oyo mutoyo mubuka mutomya akasato nga mwetano ayina kalero atunda watermelon eyakubye sempija musajja wawere dingi ali lukaya tuli Fernando oza olaba ono Haji Mbabali yakubye Mbabali yekiyimba olwamaze okubamba bali naddukayo ekifo nakoma wano alwanagane ne walukagga 2017 obijjawa ebintu ebyo mirundi yabijengo yagambye nti gwe bajjawo bakola towayiza stand ina maanyago Hago gamba bajjajjabo bebagalina genda okole kanisa bajjajjabo bebagalina genda okole kanisa je abantu bakatonda kubanga onsomozeza nnyo yayina maanyi katayina teristani ayina mwami mirundi onsomozeza nnyo bwe ntunuulidde ensonga eyo okusomoza kwa maanyi 2017 nondaga nti Haji Mbabali taliiwo nondaga nti Sempija taliiwo nondaga Muyingo taliiwo ne Sekandi 2017 Mayiga naye atagala kati kitegeeza ekifo kya vice president kandi banga kiyinza obutadda Masaka nabagamba nti mugenda kwekuba mwimalewo kubanga ffe tumanyi mu byobufuzi when 3 dogs are fighting over a dog over a bone the one that does not participate in pushing the other takes it on yebe kuma okweni yankubidde simu eggulo nange ne mukubira nebira sijja byogera toja biteka byabadde byammwe ebyo nawandika akatabo nenkatereka Bobi Wine the story of grasshoppers olugero Bobi Wine olugero nga kuliko ekifaananyi Bobi Wine yakutte ensenene zimupulukako nebaga Nupu si wali otegeeza ki Nupu si ye era as we end today Nupu amagye gagitutte abo bonna bula babaloko government sente babadde bayina gye bazijja abaloko government abo bonna bula babaloko ate waliwo manyi installing mwatule wano kituyambe kukendeeza ku bizibu ne Kyagulanyi gyali akendeeze ku pressure chairman bani bonna sente za maji si muhozi si ani abadde abateeka mu muhozi jeno not neza avudde mu maje sente zavudde maje n'okubaji wambi miso yekuwadde information eyo n'olwensonga eyo gwe atusoberera togibuusa maaso nabagambye ne mbagambye nti nti bwe babanga okyangamba ekigambo ekyo nga wano bakwata abantu abasoba 30 bakataako 13 abalala bakyabalemedde era bali mu kooti y'amagye ng'ate bantu ba civilian nkugambye nti oyo mutwe edi mutwe ne nubiyanirire ne banne yagenda nakolagana n'abaserikale ne bamutwalira omuntu n'ayingira mu ringi n'akwata omuntu bwati ono naye waffe ono miliyoni 10 kati banne bazimu banja yakeekubuta
jikimukubye embogo yazirye yekka Nedubienli yazirye yekka mugende mukebere muri playing abala bakubwa lwa lutagani abalaba bakwete bana abana bonna bebakutte nalengedde mukagoli mukoti wano yamaje nengera abana bato nnyo myaka 19 18 nebuuza lwaki babavunaana mukoti yamaje. They feared that I would disclose them. Abala kiso kyambuzi nga nalengedde abawala nga bato nnyo nenkubya akasajja nalengedde abaana nga bato nnyo menti akasajja ako kantu ya pusi kakugamba that man is a witch kalozaako kandaba mu motoka yako nga tulimu babiri okakasa kakati nga tulimu nekatula bwe nekagamba man how did you enter this car ati ninjivaamu nekandaba nga nkulosenga olugumu nenyondo yo nekagenda kakuba embizi eyina amayembe motoka negwawe ya miliyoni bakatwala mu ddwaliro ate kansangayo nga ntudde ku kitanda kakekandaba kokka genda okabuuza entweyo entwe kajagaladde kati omufunanaki bajenkakubiyemu omufunanaki kajja kufulumya obusanga tekanalya ku muddu anti omufunanaki kalitetepo ewa Museveni naye kyenkakoze omulimu tekayina magazini yange bweriyako yaggalawo nkabye embooko nekabye embooko ate nze babakuba sinyega bakabye bakabetense bakabye tekalidakabuli kuza magazini tekali kukuba kana akasajja ka New Vision yakamawulire nti ndi mulalu kulubya tasaana kuva mu bukedde nga tebampadde miliyoni zange 10 eyo bagibalenga bad date bankuba mawulire akakasajja akanagisi nekakukubye tulina olugongo bwerusi lulinga enfudu eyimiridde kayina okumpa sente zange miliyoni 10 bakintundamu weewaawo bwebafulumanyiviironinga tebansasudde bya ABS TV bya miso tujja kubatambula ogenda maaso. So these issues are solvable. Ensonga z'ettaka naye njagala kulaba lunaku lumu nga bakuteeko ku bantu kuba nalaba munnange ow'ekayunga gye tuva anti bo bagezi bamulemesa bwe bategeera nti ettaka liyingiddwa mu bagoboona omukazi kulata bo bwe balaba bafundiriza kakati nabano bagalagamba basajja be babatwala balina practice ey'okusobola basula embwa yaabwe kugiribadduka n'obujozi bwabwe ng'ennyuma zifuumuula badduka n'ekikomi ky'obujozi bo ne badduka buli kaseera bafuna embwa gye basula akakiiko k'omulamuzi yali anoonyereza ku by'ettaka ko kakomyewo kati babivaako bagemyere nina omuntu nga awera that woman will never become a judge. Museveni yamuteeka ku list agende mu Supreme Court kati nempulya gundi ng'ayogera katuleebe but Museveni is not serious. His people have removed the name of this woman. Omukazi n'akwata likodi za miso oba yazijjawo yebagemeyire nagende wa president amugati buliro naayogera nimi obulamuzi naye waliwo gwe ebyo n'abantu babikumanyiiko wabanga ensonga zonna zikoleddwako kumala ebbanga ddene ensonga z'ettaka wano mu Buganda ne Uganda okutwalira wamu waliwo abantu gwe beepikira okwetereza obulungi newankubadde nga mirundi azoogerako netezigwa baaligenze Zimbabwe ne babagulirayo faamu ne badduka nga bukyali obuvubuka abantu babwepikira waliwo gwe beepikira abantu bamulinze weewaawo olwaleero bwe bali muyola likakuba ne gamugwako abantu bamwepikira atulengeza ensonga za Buganda natufunza waliwo bano mu Uganda omuvubuka gwe beepikira ennyo Kyagulanyi amagye bamwepikira abantu bamwepikira abasajja bamwepikira tuyinza kutereeza eggwanga mulabako ngadduka ekyettaka erikoputanga emuddusa kikyaganye tekigenda kubwa kitegeeza ensonga z'ettaka kubanga zaalima okuba nga bakola constitution. Nali nkugambye land is owned, especially in Buganda. All land is documented. Mu Buganda tuyinza kubba ttaka kubanga ettaka lyonna ly'abantu. I have my byapa. Babibanja association bali batandikira buli babagula. Museveni kyamulema ekyababibanja association. Naddira omusajja Nyago ate namutwala ebweru. Namawulire ofisi y'ebibanja ne batandika okugibbira bonna bagakka. Yes is clear. Kintu Nyago yali mu nsonga ezo. Anti nkubuulire Nyago yali alumirwa abantu. Batandika kulwalira ennyonyi n'akero bonna ne babagobawo. Yesu yettaka Nyango. Nobody should be evicted. The governor in 1928 did one thing. No land road could evict ekibanja Koloda
without permission of the governor ng'omusangawo. Kakati ye Museveni akirangirire. Teri mulenzi ava mu kibanja kye mwerwaneko olabe bwe bayingira Masengere.